Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Zinunula Omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Ng'enteekateeka z'okwetegekera abaali bajja okunnumba zaali ziwedde, era munnange nga maze okusiibuligana n'emikolo ko ne mmeeya. Baali ab'okusula mu nju eya nnyinimu kuba mikolo yalina okubasoza, ate nze nindirira abaali bajja okuntemula. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'essuula akataafe olukwe olwasooka. Nga nkomyewo nnyingira, mikolo ne mmeeya ne bansiibula ne bagenda mu nju yaabwe. Olwayingira nga neesuula ku buliri bwange. Naye akaseera akaddirira buli lwe nkajjukira neesisiwala. Natuuya n'emigigi gye ntuuye ena nga gikala, ate nga n'akanyenyenkula obunyenyenkula okungwako nga kamala bumaze okunkunkumula. Nga wayiseewo ekiseera kye nalowooza okuba ekinene nga ndi mu kutya, ne ndowooza nti tebakyazze. Kazzi njoza ntamu nga abagenza okuyiga tebannadda. Kubanga mba ngenderera bwe nti okwebaka ne mpulira akasekeeterera mu kisenge ng'ogeraageranyiza ne mu mbiriizi zange. Nasooka kulowooza nti mmese, naye bwe nalwawo nga mpulira okusekeeterera kusiriikirira ate ne kutandika, era nga mpulira ng'omuntu eyeesuugunya ebweru, anti bw'oba otya towulira osuula matu, ne ndyoka ntegeera nti ab'omukago bagobye. Omusiru nze nali ndowooza nti banaayita mu mulyango, nga ŋŋamba muli nti bwe banaayita eyo bananzita nange neerwanyeeko, anti atakulekera. Naye bwe badda mu kukuba empungu mu bisenge eby'okweranako ne mbiziika, n'effumu lye nali nsembezezza nga ndisindika eri. Olwo ne nnindirira ekinaddirira. Mu kaseera ako nno ng'ekizeezengere kye kinyanyaagira wabweru kitalo butalo. Ndwedda ng'okusekeeterera kuwoleredde, ne njagala nsitule ku mutwe ndabe ekikoleddwa. Nakanda kusitula mutwe ng'ekifuba tekisituka, kazzi ng'ekyebikkwa effumu likikutte mu mukugiro erudda n'erudda likinyigiriza, anti olwo limponya. Ekikuntamba kyenje nkisindika embu nsitule nti ku mutwe, ne mpulira ng'effumu ligenda limpitako mu ngeri ey'okusoya. Amangu ago eryokubiri ne lisekera mu mitetema, n'eryokusatu n'eryokuna. Awo nange ne nsinda era ne neebolooza nga gwe bafumise. Ate nagenda okuwulira nga wakasukwayo amafumu amalala 4. Akasiriikiriro ne kamerawo. Mpozzi n'abagamba nti otulo terumanya aliira nnyina, abo balimba. Luno munnange otwange twamanya. Naye yaketta w'ensula yali mukessi mujagujagu, yamanya bulungi w'ensula. N'eyapima amafumu yali mumanyirivu mu mulimu ogwo, kubanga singa nali seetooleddwa bbugirizo lya mitetema, amafumu gonna okuggyako limu lyokka gandinkutte mu kifuba. Nawulira teriiyo kagira nti woowe ayi, era nga n'obudde butangaala n'ensooba mpola mpola. Mba ntunse nti ku luggi nti kiba n'okulusumulula, ne mpulira mmeeya nga mpita nga nzigulawo. Twagenda okulaba nga waliwo enfunzi eri mu kendo ka Nabwana enyooka mu ssubi okumpi n'omulyango. Singa tetwagiraba twandizikubyemu amakiika, kuba tetwandireme kugwota mawanvuwanvu. Ndowooza baakola kino nga balowooza nti oba tannafa omuliro gunaamutta, oba afudde kajjiiremu, balyoke bakise ekikolwa kyabwe eky'obutemu. Mikolo ng'amaze akabanga ng'asiriikiridde ne yeesooza n'agamba nti, singa namanya nga bajja kutusoomooza n'okuyisa batyo okugulu mu nju, nandirinnye ku mutuba ogwo oguggumiza ne mbalaba nnyabula. Bwe namala okubanyumiza byonna ebyaliwo ekiro, ne bankulisa era ne bantegeeza nga bwe baasula gibali ku mitwe nga gibawoliza. Ate ddala nga baasula bubi, anti eyasuza obubi. Okuva olwo ne tusulanga nga twekembye
era ennyumba yaffe ne tugiwookoola nnyo ne tugissaamu endugulugu okwali omulugwalugwa okwava omuwulenge ne gulaga mu lusuku ne gukomekkereza n'empulirizo okwasanikirwanga ekimoga ky'entamu. Mu luwonkowonko omwo mwe twasulanga, ate okuva olwo tetwagigulanga misana wadde okukyalizaamu abagenyi oba okwogereramu ekiro. Newankubadde nga twali tetwagala bigambo bino kubuna, naye naffe twalabiraawo nga bisaanuuse era nga buli we twayitanga nga batukulisa nti mubakulika abazigu, abalala nga bwe batukongoola, ye nno omuntu era omala galeka. Eŋŋambo nno, eŋŋambo ne ziyitirira anti nga buli nkya owulira lulala, leero nga zitunuutuka nga butiko. Abamu nti abaabadde babatemulaba abalabye, abandi nti omu ku bo baamufumise n'ayota n'effumu mu kugulu, abalala nti omu ku bavubuka gwe basse, ate bano nti nedda teyafudde akyaliko ekikuba omukono. Eyavanga erudda w'ekyalo ng'ajja lumwoky emimwa nti mirembe ali lubuto era omuvubuka wa Kirimutu y'anaaba nannyinirwo, nti era kati ali mu mbuzi ekogga n'ebirala bwe bityo. Ensi eno ampuliriza omulungi, nzikiriza tukomaawo essula yaffe ey'e18 owefundikirira, tusisinkane mu ssula ey'e19 bw'anaaba ng'akkiriza Lugaba akuume atakumira mpeera.